Omulimu guno guvujjirwa gavumenti ya Misiri nga gwakwasibwa okugobayo mu by'okuzimba emyalo n'okulwanyisa ekiddo aba African Egyptian Engineering Services and Construction Limited abakulirwa Abdi Aziz. Avubi bategeeza minisita nti okuva mu mwaka gwa 2020 baalaganyizibwa okubakolera omwalo mu nkola ey'omulembe ng'ono abalavempu bagubaye kamayinja ga hardcore okubazimbira abagobera amaato nti gwetuukire butereevu mu mazzi amangi. Bino we bikomawo okukola bagamba bagumaliriza tukomewo era tusuubira ate okusingawo ennyo obungi. Singa batukolera mutuufu tubadde tulwana n'amaato awo okusomoka kyetusaba gavumenti kiri kimu gavumenti eteeke mu nkola ebintu byebanga etadde byebanga erese pulojekiti ekifo ky'okuyamba omuntu sekinnoomu bwekola pulojekiti ene betuyambira wamu abagulika abakukolera ku ffe tuganyirwamu kubanga tuba twagala nkulaakulana. Bassentebe okulewa LC1 Ronald Semanda owa NRM Joseph Mukasa ne Kamada Walakira bagambye nti essanyu lyabakalira ku matama omulimu bwe gutagguka nga tebategeeza buzibu obuvudde ne basigaza agayinja nga tegayiriddwa kuwadde ettaka. Yapiirako amayinja wano ne gugaana okutuka kati neno pulojekiti bye yajja neekolako naye amayinja we gaakoma neno ndaba weekomye ne ŋŋamba yarabbi yaramiina kamunga ffe twabaaki. Bamutegeeza nti omwalo guno kinyana mpi n'oluguudo lwa Mwasanjala olwa Kampala Masaka nga kino kiguwa enkizo ku myalo emirala gyonna egiri ku nnyanja Nalubaale okuba entabiro ebyobusobozi. Okulabikira ddala nti omwalo guno gumalirizibwa ne gussa ku ddaala esingako kati nga weguli okusanyufu okuba nti bakomyewo balabike nga bamaliriza tubadde tusanga obuzibu ng'amaato agasinga obungi gagoba ku myalo mirala. RDC Caleb tukayikiriza abakubiriza beyamisa amagezi agaboereddwa okukusa amafuta mu bimotoka bebasobola ettaka lya malamu balyongere mu bibangirizi by'amayumba gaabwe olw'okutangira omujjuzo obutaddamu kubasengula baleme okuzikira bagumale aba Nakarungu aba Rukaya ne Kamunga tubeere n'okugumiikiriza naye tuleme okuzikira sigale nga tuseesaamu You can raise the residential area also up so that even if it rains, your houses will be above the water. Minisita Adoa abasabye basooka okwesunako olwa Misiri okukkiriza nevujira egwana ensimbi mu buwumbi okubakolera omwalo gwabwe n'olwekyo babeemuno obugumiikiriza. So many of the country to partner to come and support another country is such a special offer that we need to say thank you to you. Akiriziganyiza nabo nti wabaddewo okukandaalizibwa naye okuva lwa situse abakakasanga omulimu guno okugenda okuggwa. So what is very important is the will to do something. They have committed themselves. We did not pay them to come, so we request them to finish the project and pray for them because the money cannot just easily be got. Adoa akubiriza okulembeza okuba basaale mu kuwagira pulojekiti za gavumenti zonna zeereetawo okusobola okuzirondoola. Your lives change, so don't remain in the same level and you see other people coming to develop to pick the fish from here go and he said Senabula Bagalaina yakusakidde eggulu lino.